lipa milioni ameka mwesobola kugula poloti nenzimba nempawa abanaku nebebakawo oba nenji wa mira kone muga mira kenjwe no njikuzimbide beramu ne nokwata omuntu yayamba katongola ina family ye omwana alwega ina family ye abana ne baba goba ku mulimu nti omuzungu avudde eri agambye nti nzize nange njagala nkuyambeko ne njagala accountability. Chikirizibwe ekyo mama mira ku mukwano. Sete zino zizo. Zizo soko zikwate. Siza mama wo zili milioni nye zikwate mungalo. Zikwate mungalo. Za kugwira byakulya. Byakulya. Owira. Nimeleza wano. Na transport. Zikwate bulunjo jinyeze boti. Mama tazizanyira mira kono. Yafuna omusamaliyo mulungi. Mu budde bwe mwalimu. Ngesubi mira kulimuweddeko nga naye mwenyine amuzaala. Ngali kuweddeko Katonda naletera miracle chance namwita malaika najimuterawo ku meeza omwana nabanga akyali mulamu osanye Katonda omwebazenga ku machanuro ku naleta mukaseera kuomanyi sente zitwate ka miracle mu ntandikwa nitumujanjaba from nowhere sigama anti Maama Fiina mukaga Maama Fiina alinga bwonda basina kyende ni nzirira akasente artisti kenandi badde ngama anti Fiina muweko emilioni emu kankagabanye Fiina muwe mitwala atano mira kukamutekeke mitwala atano si kyangu ne kusawa enva nyuma waletera abalayi ba social media okulowooza nti kino ekikuyambiddwa si kikulu si kinene wadde nga mira kaatambula naye si kinene ninkukyawa era SB Fone ne Emmanuel wasambadde ennyumba n'obuyumbi nga ningoba kuganga sisubira ndoza kusika ne kakasizo lwayo nti ndi muzadde okukiriza ne kusinkana kakasiza nti ensonyi wa mbulamu wana sisubira nti oba na kusonyiwa olw'ensonga we twatandikira okujanyamira ko nkakasa yali amaze emyezi emeka etaano natandika okuvunda nkakasa abali bamulabye nti ayidde baali bangi naye ate nze saafuna mukisa gumulaba omwana n'avaayo katongole n'akuyamba omwana ne bukya ku makya Maama Mira kungu olina ennamba yange esimu n'otankubira simu kuŋŋamba nti mune maama ku sente zirize wampa nawaako katongole ne katongole yateeka omwana ku TV ate katongole ne TV kolusaagiraba n'ampeereza akantu n'angamba amalaba omwana ono agenda okufa laba ngenda okuwira nti omwana katongole bamukutte bamutadde ku poliisi kivudde mukwata wuyo bamugobye ku mulimu sikkiriza nti katongole kyeyakola kyali kirungi naye okumugobesa omulimu akozeeko okumala emyaka bw'abanga yakuggyako akasente katongole wandimuleese ne mukuba wandimuleese ne munenya nandisasudde naye omwana amaze okutereera jasi omuzungu mamira ku omuzungu yakuwa sente mmeka ne lwaki waddira Maama Fiina atadde mwana ono sente suka miliyoni ameka mwesobola okugula poloti
nenzimba nempawa abanaku nebebakawo oba nenjiwa mira kone muga mira kenjwe no njikuzimbide beramu ne nokwata omuntu yayamba katongola ina famile ye omwana lwega ina famile ye abana ne baba goba ku mulimu nti omuzungu avudde eri agambye nti nzize nange njagala nkuyambeko ne njagala accountability. Kikirizibwa ekyo Maama Fiina ku mukwano. Omuntu n'afubutuka ina gati njagala accountability. Eya omwana ono Fiina ku Maama Fiina sente ze yakuwa. N'abazungu bammanyi. Ya fe tumanyi abazungu nti bayamba buyambi abantu. Neno omuzungu n'atuka okunonoza. Wakola bubi mukwano. Nkusonyi naye olwaye lwenzije ekintu ku mutima nti nkusonyi kubanga abaana bajja kufuna emirimu emirala kuba balina emikisa gyabwe ate baasoma naye kigenda kusigala ku katongole emyaka gyonna nti omuntu gwe nayamba era nadde mbuuza Emmanuel ne mubuuza Maama Fiina kotakwefuulire ne mbuuza SB4 Maama Fiina koteyefuule nti mami ssente zeyampe ez'okujjanjaba omwana ate amaze ne banzijjako we tuwese ne banzijjako abiri onaabeera mwenkanya mu bantu abo ddala tekiri ddamu kibi nnyo olwo firiza mira ku future kuba nze yazikuwa nali sivuddeewo nali wendi ntegeera nti abaana bakola nsobi naye wandize nonga nti mami omanyi sente zino nti kubanga olwedde omwana yali amaze okuwona nga tukuma mutendera gwa kulongoosa sente ze tumutadde nti omwana bamulongoose babaleba ateere bulungi amale bamulongoose atedde muddakiika bbiri nti ate omuzungu ayingiddewo nti ate muddakiika bbiri nti ate omuzungu atuwadde akakadde kamu n'ekitundu ate omuzungu adduse gwe n'otamanya nti n'abazungu bali wano uganda babonaabonerawo abama bali kansanga bazunga buzunzi banoonya bifaananyi babawa obuyambi gwe n'otakimanya nti abazungu osanga omuzungu ayogera oluganda nga naye muyaayi kuba omuzungu atukoga nti nze kuyamba ne soma akawuntabiti ya Maama Fiina nze mmanyi manye nti abazungu bagagga wetondere katongole wuyo mwami katongole nsaba kunsonyiwa byonna byonna ebyaliwo wuyo oyo mwana yatabukako n'omutwe n'avaako ne waya yalabira maama we yalabira famire ye yalabira buli kimu negwa akasimo k'okutte ate n'okamuwa nti munewe bayitutuusa wa Maama Fiina ate muddakiika bbiri n'ogamba nti ate na zino ze nnamuwa kuba nze saabimanya tewabiŋŋamba kibi nnyo si ku katongole yekka naye ne ku mulala yenna nti abantu bangi nnyo bafuuka bannaffe mu mbeera embi naye bwe bamala okutereera ate ne beerabira si katongole yekka kirina okuggwandaba n'omulala oli alowooza kituse naye kituuka ne kuggwe n'oga nti kanyambe omuntu mujje mukyala ate yayagala akuzze mukyala kanyambe omuntu muleete ebulaaya ate yayagala akuzzeeyo Kampala nti ddeyo Uganda kuba kati gwe kigwa kyakuyiga abantu abayamba nti iyo omuntu gwe bayamba omwana wuuno atambula bajja kuzzayo ka vidiyo balage mwana kyoli ne mwana kyono naye okubanga abakuyamba baggweredde mu maziga nange yakuyamba nzigweredde mu maziga ukiraba abantu bonna bayita Maama yamba mira kuyamba mira ka kumi omuzungu akutadde mu butaala mu ddakiika bbiri omuzungu adduse atozeeyo Maama Fiina era katongole yabadde omu era yawerekedde abaleete okweta bannamawulire nga ye takooye so kiri ku bantu bwenna bannaye basebo ne bannyabo omuntu gw'oyambye olwaleero asobola okwefuulira oba oyagala oba tuyagala oba muganda wo oba ssengawo oba jjajjaawo oba ani oba mukwano gw'owira gw'otadde ku kisenge no nga nti yes kaaba omwami gw'osula naye mu buliri kaaba omukyala gw'osula naye mu buliri kuba mukadde kano katongole yalinga asula ne Maama Fiina kalinga mwenyina Maama Fiina ko kuba nze saalaba vidiyo nze ebiseera ebisiŋŋamba ku balwadde balina ekwera ku balwadde bange kati omuntu yafaayo naye kibi nnyo kuba senga kyali kya gavumenti nga yeekuyambe katongole tyalivumitidde mu kkomera senga nange navaayo nenga nti aa sente bwoba bazimuwa
Nge bali banga mama jayo tuyamba okoleka statement, ka statement, ka statement ki. Zino sente mpapula bipapula tebiri makuru. Kati sawa zino oli mu banga. Uyo msajja atu Emmanuel goba dozunga ne ibambi ne ye. Era nambuza limga mwana gugute bakwefulire gwe. Oli mwana muto kya ina future. Lwacho bera na maziga. Mwe wale nyo kuba na maziga. Kigamba abantu mwe wale nyo. Omuntu ayinza okwata ina kya ayinza kukola. Nakaba maziga ne gakwata. Ochulira. Ebe bikoli mu. Nze nkabi amaziga ne ngamba yi. Buuza ne Katongole namukyawa. Era lwaliro afunye n'omukisa okuyimirirako nange wano. Namugamba wajja ku mukazi sente nga tongambye. Naye ate ne maane nkizza ku bbali. Ne nga Katongole bamugobye ku mulimu. Kubanga g'amateeka gaabwe agabukedde gagamba bw'ojja ku mutu wadde nnusu ataano nakugoba. Lye tteeka. Okiraba. Lye tteeka. Kyo tekiriko kwewolereza era nakukuba essimu ne ngamba amirako. Ogeza ku polisi okoze statement ng'ogikolera Katongole. Okitegeera. Tewandirinnye wandiga essibimanyi naye omuzungu akulembedde. Mukazi musajja. Muwala muto. Mukazi mukulu. Anyway, hello, was before media to the sense on the mammy. Mammy, I'm going to bang and I can be a yard. Either I ring a miracle or bang. I don't know what to give you. Well, I got to call it up. Stuart singing, chasing up in the bang of answers to his time. I knew. At the company, you may answer with tennis is a reverse quarter. I'm going to go to the house. Catching me, so called. Nay, it's standing quite back on the comedy. Mamma made a cuscusary and sound while I said it cheap. City lawyer, as a city cat on the opera. Savia beaded, a village beaded. A sort of old. A miracle club and go on. Watch a charity chicken, the watcher. As a chance of Katongo, I'm not going to come to you. My stanny, I want to send you a job. Stani yeja kutabula. Dero waliba zwa bakwimirizamu na yeye chama kama ina plan ya mungu joli. Oja funa no mulimo mulunje nnyo. Ennyo gusinga ko nawo. Kuba Katonda ahine ngeri ya sasuramu. Tomanya chandi baddewo. Katonda ahine ngeri ya sasuramu. Kampuni nyingi nnyo. Ojafuna omulimu omulungi kuba omukisa gw'ogulina. Ojafuna omulimu omulungi ojja kubeerawo. Kati nze ku bya land road ebya maama Katonda agabirira. Ajja kugabirira. Kuba ne Maama Fiina waali tafudde. Maama Fiina waali omugabirizi w'abanaku. Okay, kati maama ensonga tulese nga olutali kukukula hivi. Otusaba nti Yamba, miracle. It's about to worry the church against the mass treatment. It indicated to turn the card day. Father to money. Young as I could do was stuka. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Baba ko sente ze bintu ze batusaba naizo te tezibera nyingi nyo ne transport kubanga olusi tugenda nga tukola ki nga tukomawo n'atugamba nti ne guli omukono gujja kwetaaga okukola exercise engeri gye gwamala ebbanga nga guli weguti ne guna amalowo nagugenda kwetaaga exercise byatanatubuulira bulungi babigenda kugwera mu sente mmeka awali okatandike gwe alina kusooka kukozesa guli exercise ayo katandike guno exercise zibeerawa kudwaliro teyababuulira nti kyetaagisa bwe kitoki yatubuulira atuga kwabadde kukyalika akabwa akakyaliko wano bwe baagattuula n'atugamba kasooke kawone mu wiiki emu kajja kuba kawonye tuddeyo ku lwokubiri atubuulire ekiddako kati mu budde buno ki ekyetaagisa mu budde buno ekyetaagisa transport yatutwala mu ddwaliro nabyakunywa bya miraku nga bye babimulagira okubikozesa mu ddwaliro bamulagira okunywa ennyo bamulagira okunywa ennyo okulya amagi kati eddwaliro eryo likola nga bonaga nti lisiiti ne bakuwa lisiiti bagagenda osasule oba osasulira awo likola lisiiti ne bakugamba agenda osasule ne bakuwa lisiiti ya sente z'osasulidde osasulira mu banka nedda osasulira ku akawunta awo kitegeeza ku lwokubiri olina okumanya ki ekituufu tambuzeemu katono ku luno lwabaddeyo ku mande babadde bakugamba kyabasawo omukono bagusumulula dokita yagulongoosa n'addamu n'agulaba oba sajali gye yakola yagenda bulungi kubanga okuva bwe baali bagulongoosa luli emalwe mwatusanga mu ddwaliro baali tebaddangamu kugusumulula baddamu ku mande ogusumulula okutegeera kwange ekwakomye kinasemba okumanya ku bye batugamba mu ddwaliro ekisooka kya byonna oyabyanyonyola okubikuddiramuko nti guno omukono sooka oyimukemu katono enjaano guno gulina okusalibwa yaŋŋamba gundi nnya sajale nga kuliko eno eyawano then ne muno mu nkoba ennyama yegatta nga naye nikola ki okwawulwamu n'engalo zino bisobola okufaanana nga guno omukono bwe gufaanana kati kati kino ne kiggwa guno mpozi bagumalirako sente mmeka awamu zaali miliyoni mukaaga mu emitwalo ng'ana nga kuliko n'okusula n'okuli ekitanda n'ebirala katuso guno okutuusa n'obugulaba zosente zaagaana miliyoni nga mukaaga emitwalo mmeka mwana then kati kitegeeza eno guno bwe guddako kitegeeza olwokubiri wabazzeeyo agenda kubafuna embalirira yenge gye banaagusalamu then omusawo yamugamba njukira I'm recording byayogera nti tebasobola gusala gonna lumu balina kukolako katono eyo sajjala emizibe giri nebano nebakolaero yoggwa neyeterera nebakola eno naye weterera okola neeno nebuna obugalo esajjala ennya ezina okugenda ku mukono that is what I remember kiyanyonyole twasema okubeera ku ddwaliro kale ndowooza kye twandyetaaze aba ayina okugenda nannyonnyola dokita n'amugamba njagala ompe embalirira nti omukono sajjala ennya ziba sente mmeka de lina okusula n'aba nga abimanyi ne bamukolera lisiiti emu ye n'aba nga yababanja okiraba nga ye agenda atwale obutwazi ki mwana kuba oba olina omunnyonnyola nti ansasulira aba ayagala asasula omulundi gumu akiveemu then kati gwoba otwalayo obutwazi ki mwana tweyanziza nyuma olw'okudduukirira omulanga gw'eggwanga
Ne twongera okuyambira ddala mu mbeera kubanga awadde Miraka awona naye wakyaliwo ebyetaago bingi
ebyono naye ayina ebizibu bye mu maka ge ng'omuntu yeetaaga okufuna awantu awalungi. So bingi ebikyetaagisa, so abalina obuyambi bwa mmirako musobola obuweereza maama we ku ssimu zosoma essimu zo. Enamba yange eya Airtel 07 08 23 86 37. Basobola okukuyamba bwe baba basobodde. Kati ssente ze ngeno muwa za kutambulira mu ddwaliro, za gwira mmirako byakulya, za kulabirira mmirako, so si za kujjanjaba. Ez'okujjanjaba zigenda kujja wakati ng'aleese ayina okusitula bbiiri yonna agikole ki, agireete n'amuwadde lisiiti. Tujja ku following up ku weekend. Tulabe. Otyo. Tusasule se tumanye obagamba nti tetuzitwala mutu basasula ebitundu. Then ne bamala ne tulyoka tuddako ebitundu. Okiraba n'abanga mirako awona. Amina. Zino sente nzikuwadde maama za kulabirira mirako transport biki byonna ebyetaagisa. Zizino. Kale mukwano. Amen. Amen. Mina. Okay. Otero muita mama. Okay. SB Familia. Tukwadde nsimbi. Mwebazi. Mina kusete zino zizo. Zizo soko zikwate. Siza mama wo zili milioni nye zikwate mungalo. Zeku watete mungalo. Za kugwira byakulya. Byakulya. Owira. Mwemeleza wano. Na transport. Zikwate mtunyo jineze voti. Mama tazizanyirako. Mami mugambe yebale nnyo ku. Adam kwasi gachu taxi. Kale mkwaru. Kati mami toyanziza nnyo mkwaru. Kale mkwaru. Toyanza ju wena wena mu na Uganda atokiriza. Toyanziza to kufagara. Toyanziza nnyo bela mami wa fe. Mumwagala. Sharinga, likinga,